amannya Jojo Styles kansubire mwasibye bulungi leero bakazi bannange oba bakyala bannange oba bawala bannange nzize ndikona obumansukwa ng'ekindeese kya buyonjo obuyonjo personal hygiene mu luzungu bakyala bamu obuyonjo bwammwe mubunafuyiza nnyo mubunafuyiza nnyo abakazi abasinga muli bakyafu n'abasajja bakyogera naye nga lwaki omukazi omufumbo oba omuwala omuto omulungi oba mukyafu kyenziza okwogerako leero obukyafu bususe mu bakyala kuba ne woba mu takisi osobola kuba mu takisi ng'otudde mukyala muno n'asituka n'owulira akaswa akatali kalungi oba kiva ku ngeri ya infections oba buteyonja bulungi simanyi naye nga bakyala obukyafu bususe tekina kyekikujjako okunaaba emirundi esatu olunaku ate n'abamu temwefuddeko kyobola mufuna infections ne muvamu obusa obubi oluusi babba bamwe ne babeesamba lwansonga nga temwefuddeeko simanyi lwaki abakyafu tebatebeula kuba nze mbadde n'abawala bangi oba abakazi omuntu mwe mumugamba nti owunya nga oluusi naye teyeewulira nti awunya oluusi nalowooza oba mumuwala na naye ng'ekituufu akolaki awunya kati kyembabuuza abakyala omuntu yandisaze ddi ebyoya kale abisalire mu bbanga ki kuba ojogera ku byonyo n'ekyo kikitwaliramu abakyala abamu omusajja agenda okutuukako bannaaye simanyi nakumanyi ate abasinga oba mwabijja oba mubikopa mu bazungu tekiri advisable okusala ebyoyo bimalirako ddala okusala musala bupata simanyi akapata naye nga lwaki oba osala akapata ye kiba kya buyonjo kuba omukazi omusanga era nga taliiko byoya byonna yadde yadde nga yasaze kapata nakyo kirungi nakati bw'osanga ne ku bbawo nga tabitegera nga naye yasaze kapata feeling eyo kiba kiwulikika kikyanyike singa mwegasi abali bakikozeko omukimanyi biba tebinyuma ono wabakkalabula n'oli ng'omukalabula oluusi oba oyo baba babitandika kumera n'oba oli oluusi oli yasaze kapata n'oli kapata tekiri advisable okusala byoya kolaki kubimalako abakyala olina kozesa amakanzi otoolako obutoozi oba ndowooza olina kikola oluvannyuma lwa weeks bbiri kuba ebyoya bye wansi abamu mulina bikula mangu abamu biridoma nti birwalwawo naye nga ensonga esinza okundeeta ya buyonjo nammwe basire kwini abamu be bakyaza otudde ku piki ovudde kujja enansa n'oba paka wa otuusa w'omusajja toyagala kunaaba tuuku onaabe kuba wadde n'oba amaze onaaba kiri advisable nnyo okuddamu n'onaabako abamu mwesuulirayo gwa naggamba yensonga lwaki omusajja n'oba wamukoledde n'oba owomootya ng'owooma nga buli omwaku lyaka akutenda okuwooma naye ng'oli mukyala mukyala okuwoomako kuba tekulina kyekugasa kuba tekulina kyekugasa era buli omwaku ogerako naye kyo kiwooma naye kiwunya kati bakyala njagala kumanya ensonga zibaviirako okunya kuba abamu infections ate eddagala tulirina infections eddagala tulirina tulitunda erikola ki erikuleetera okuba nga owunya bulungi wansi eyo kikujjako ekyokuba nga weefaako eddagala tulitunda ku bbeeyi layisi osobola okukukubirako ku manamba gaffe agagaba gayitawo n'ofuna eddagala abakyala abamu temwefuddeeko ekibalemesezza obufumbo obukyafu nika tolina kwoza nika ng'onaaba ebyo byali byadda byabaana bato twabikola edda nga tukyali bato n'ogenda okunaaba ne bagamba sooka oyoze nika nika kyetaaga n'osooka oginyikako mu mazzi agabuguma infact osooka n'ogiteekamu bulijjo ogyamu n'ogiteekamu baketi n'oyiwamu amazzi agabuguma ate oba ogyemu nika tozinda weza wiiki ezo nika za wiiki oteekamu amazzi agabuguma bw'olaba ziwezemu nika obanga mukaaga oba mmeka kiba kirungi nnyo n'ozooza kuba gye buli budetergent oba unya obulungi bakyala banaye tuyige okwefaako waliyo n'ennika ezambalwa mu kisenge mwesiba ku bipalepale bino ebedda abaana ba primary bye bambala n'empale ziviirako omuntu obuyonjo kuba oyinza okuba nga olina nnika nga tezitegerekeka waliwo nnika ezitambula n'omulembe kuba omuntu ayinzamu abasajja abamu babitegeera ayinza kulaba bulabi nnika n'agamba ye n'omukyala kiwandiki nga nnika ze zino zi mothers union waliyo n'obupale obukola mu kisenge nabwo nga bulaga obuyonjo bakyala tuyige okweyonja abamu musitama okutawaaza tekitegeeza nti okutawaaza weesokoole abamu mubeerako n'enjala mwebasibe kunya oluusi ogenda kwekuba olwala weekoseeyo wansi abamu okunaaba mwesokoola fedda otwabiriranga bato nga batugamba mbu twesokoole era neesokoolanga nga tesimanyi nti neeretera bulwadde na bukyafu era then womukunaaba okwo oba weesokoole olinawo bukyafu bw'oba okolaki ojjayo kituufu naye ate oba olina baziyita batya mu luzungu oba nomofrola z'oba ojjayo ate ezikuyambako okugira okufulumya obwo obukyafu bw'ogira ate oba ojjayo gwenga okozesa ngalozo oba weekosa oba nazo ozijjako zezikuyambako okulwanyisa obukyafu kuba obukyala bwaffe bweyonja bwokka mpozi nga weerabiridde
just cause saku dagala kuba dagala jotu rutundu obuchala wafwe bweyo njabo kati chetagisa kwefira ko gena mchina biro kwekwata munda kwesokola oba wekosa kuba bamu mujja munika ngazirimo obuchafu era ozolomanya ti nina infections choba just buchafu obuchala wanga buli mkweyo nja bintu byanja ulo buli omu buli muchala yenna yenna noba munyonjo otya bojja munika yo mubeeramu ebintu ebiri mwero boyo okwenonyereza ko nti kati kino kivudde kuti infections wabeerawo amazi agatuvaamu nga gali nnomu waliwo agatuvaamu nga gawunya butufu nga weta agaddagala abamu tamwefudde katege eddagala balifunda ku bayirayisi lwaki oba teweefaako obukyafu butuviirako oluusi obutazaala kuba eno tulina okweyonja ennyo nnyo nnyo butuukira ddala ku nabaana kubaffe abakyala oba obulwadde mu kandida oba bisi ebyo infections tezikoma ku ngulu wokka woka kintu kiviira ddala eri munda kyembakubiriza mwekyo olina okunaaba okwefaako okumanya nikagijjeemu obukyafu kibukikaaki buno obulimu buvudde kuki olina okwenonyerezako nawe bube nga weefaako naabamu teweefaako n'ojjamu nika ngekutta oba ekimere tomanyi tofuddeyo oba kitegeeza ki ng'oteekeere abamu tebaagala nakwoza nika zammwe abasajja baba complainingako oli mukazi mufumbo nika ekuleme n'okwoza buba bukyafu ddala gye bali abakyala nga totale mukyafu kyokka nga mukazi mulungi simanyi lwaki abantu abasinga mu bakyafu obuyonjo kikulu nnyo eri omukazi olina omumanya nti buluvannyuma lwa weeks westin nosala ebyo tobisala kuggwako abamu musala kapata oba ani abibagambe ebyo simanyi naye nga nakyo kirungi kuba buli omu alina ebimukolera nze nsobola okuba nga njagala sala kapata wempulirira obuyonjo bwange kale wempulirira free waliwo abamu nga ayagala funa makansi atoleko obutunzi kusigaleko obulinnomu naye kasita kiba nga kipinga ng'oli muyonjo abakyala oyambala nika ku makya ndowooza mulaba obukyafu bwaffe n'oddamu ate okugijjamu ekawungeezi ng'ogenda naaba kyandibadde kirungi n'onaaba naye oba tonaabe mubiri kuba obuyonjo si kunaabiriza buli kaseera onaaba onaabe naye nga n'okunaaba kiba kyetaagisa osobola okugendako oba mmanju ng'eyo noogira omaze okukozesa emmanju n'otawaaza n'ofuna obusiimuula abakyala abasinga temutambula na butambaala naye nga kiri advisable nnyo mu nsawo eyo oba otaddemu makeup n'akatambaala kateekemu kuba kayamba kinene muteekamu obwo bumuwoomi abamu mwetekayo ebintuntu babafeze naye nga teffe eddagala tulina wesonseseyo ebintu buli kyebakulagirira kyoteekayo oluusi bakulimba weenoonye wansi ng'oyagala kuwoomera musajja naye nga obuyonjo kyekisinga kuba kyendiko panaawo olina otambula n'akatambaala in case waliwo otugenda mpiryo ndi nga totegedde osobola okukozesa akakatambaala oluusi ogenze tutambula ebifo ebyenjawulo ogenze wantu wakyafu okutamefuka olina okukozesa akakatambaala kuka bakanja olunyo kyetaagisa n'okateeka mu kaviiri olina okwesimula n'okala abamu temutambula na tipi bwe watatambudde nakatambaala olina otambula ne tipi n'abamu temwefiirayo oluusi ofuse abantu abasinga ate obukyafu buva butebwetambula na tipi oba nakatambaala omaze ofuka n'oweekunkumula olwo olukalikali telubula mu nnika era bw'otuula wansijjukira ffe tulina ebbuguma wansi otuula ogenda ositukamu naawulira ekiswa ekitali kirungi luba lukalikali olwo nga teweesimudde bulungi kuba gwe oyinza okwekunkumula obulamu nebukulaga nti buvuddeyo naye osigala era oli mukyafu wabeerawo bwe obukwatira mu nnika era abawala abasinga bawulira bamuunya olusulosulo olwo olw'okuba nga teweefuddeeko okutambula nakatambala na tipi ate nga kiri izi n'oba totawaazizza kuba waliwo ebifo ebimu nga bamu watambudde mu takisi mugenzeewa ng'olina kozesa katambaala ako n'ekirala mmwe ababeera mu ndongo abawala abato ababeera mu bino kiwabeerayo amazzi ge babateraga amazzi tegaba malungi nkukubiriza okutambula ne tipi oba n'akatambaala ge gabaviirako ddala okufuna infections ago amazzi ge babagamba mutawaaza oluusi bagabateerawo mu bipipa mbooseneka olumu gabeera mu bidomola oluusi baba bagasenye mu bipipa ne babateerawo mu bidomola ng'olowooza gaba mayonjo tegaba mayonjo era mbakubiriza mubakyala oba olina woolaze ka toilets ng'ezo public toilets tokozesa amazzi ago kweyonja mu bukyala bwo oba weereetera buzibu kuba ffe tubaagala okuba nga muli balamu kuba obulamu kyekisinga obulamu bwe bugagga tokozesa amazzi ago kuyonja mu bukyala bwo kozesa tipi oba katambala bw'oba otambudde nabo lwaki temunnamanya mugaso gwakutambula na tipi oba katambala kyovula infections zeeyongedde mu bantu n'obuteefaako sigadde nze jojo styles.